yeebazibwe aluzibizza ne luno olutalukeesezza yalukeesezza dda kati aluzibizza ne tukomawo mu maaso ge era ne tujja gye muli okwongera okuyiga. Sooka onoonye peeni n'olupapula oba n'ekitabo oterere bulungi weeyanirize gwatuuse ku mukutu ogende wansi ku Facebook osharinge link mu groups ez'enjawulo. Sindikira buli muntu genda ng'omuteerayo mu Messenger, batereyo mu WhatsApp, abali ku Telegram. Tusaasaanye enjiri y'Obwakabaka kuba ggwe oyinza okuba nga tojja kusobola kubikkula nnyiriri ngaffe abatudde eno naye ng'ate osobola okusharinga. So kikole mu bwangu yitaba nno baanirize bakangemu. Mulimu abagira ne beesumagizaamu awo ansooke neebakemu eddakiika 3 mu babiipingeko abamu bazuukuke tubajjeyo bonna gye babulidde. Abamu baagala kutega gataliiko nfuufu, tubajjeyo basooke bayige bino. Abantu bakyafa be bababikira ku gataliiko nfuufu, basooke bategeere bino bajja kuddayo. Weewaawo lunaku lubadde lulungi. Ababaddeko mu conference y'abafumbo tunyumiddwa era neebaza Katonda ne basingo abaafuluukinze baafunye omukisa. Olwaleero bo baafunye omukisa kuba ebigambo ebyogeddwa bibadde by'omuntu oyo eyeeteekateeka. Kuba nagenza okumalira okutegeera nga ndaba ate kati ffe abamu bwe tuba twatomera oba watomera, naye ate bo abaafuluukinze baawuliddeyo ekigambo ekipya. Titojja kusanga muntu ali perfect. Kigambo kyabadde kikulu nnyo eri abaafuluukinze. Buli yavuddeyo newe walitegeddeyo ekyo singo ebirala n'ebitakwata kunyo, naye ekyo ali perfect. Omuwanvu, ow'ennyinde entono, endaalo oyinza obutamusanga, naye ojasangayo omuntu gw'osobola okukyusa. Nanyumiddwa Sumba teyali perfect, Mami teyali perfect, nange saali perfect, mukyala teyali perfect, naye tugenda twezigula mpola mukulikeyo mu conference y'abafumbo. Twamaze n'enkya tugenda tutandikiraawo. Twagambye essaawa 7 tuba twolekedde. Anti Peace abeera wano nga tukuba ettendo ssaawa 7. Nalabye basingo bye baasinzo zina kubakubye ettendo. Suzi yagenze n'atabuka neŋŋa bannaaye, ono omwana wabe wamulaba naye amujja mu ddiiro. Baadde bakiikiridde bazadde baabwe. Kale n'enkya tujja baaniriza, tubayita mu bungi, yita abafumbo. Ebigambo bye mpulidde leero abantu babuzizza ebibuuzo ebinyuma. Mpulidde approach ez'enjawulo. Bigadde bigambo birungi okuwulira abakulu nga boogera, abantu abakiyiseemuuko. Ekiyamba ffe abamu obutakola nsobi nnyingi eriyo bamusumba mukuye abaazitukolera. Wajja n'azinyumya, nze siziddamu. Era wenziramu ensobi ze yakola, I qualify to be a fool. Senga nkola ensobi zazza atuyisaamu eno nagikola, ate ye abyogera kyere ne mubitegeera. So tujje bongere okutuyambako. Nakaweza emyaka gyange 4 mulimu ensobi ezibadde zinajjaawo, naye mujje tuyiga okugattawo. Ekintu kyangu nnyo, omutwe guli yiga okugattawo, kagaapu ng'okagattawo. So tujje mu bungi bwetuli enkya, omusomesa mupya tujja kunyumirwa. Tulina olwokuna, tulina olwokutaano. Nze nno nzeesunga, simanyi oba naawe
ozeesunga. Kale ne leero tuzze nga tugenda kwogera ku kintu kye twatandise olunaku olwajjo. Jjo Musumba yagenze n'atunyumiza sitoole eyanzijukizza obulamu bwange nga tuli mu ssomero. Masomero gye nasomera amazzi gaabangayo, ekyokunaaba tekyantawaanya nnyo, naye ekintu ekyatutawaanyanga kyabanga mu kwoza. Olugoye essaati twasobolanga ojjambala wiiki, abamu bajambalanga mwezi, osubscribinga ku nnaku z'onoomalako nazo, naye enjoza yabanga nnyangu. Twanyikangako kitogi ne muno mu bitundu by'essaati eby'emikono wabye ebiddugala ng'ebirala tebiddugala. Kati abasinga okwenenya kwaffe kuli bwe kutyo, mwozaako ebitogi, abatulinga ostrich tukweka mitwe, ekibiina ne kisigala ebweru ne tulowooza nti twenenyezza. Naye nno olunaku lwajjo twalabye ebigambo byabadde bingi byenjagala buli muntu oteekeko nnyo essira. Twadde tukola omusingi ne tugamba nti okusinziira ku Bebulaniya 6 olunyiriri olusooka batugamba nti ebintu ebikola omusingi ogw'obulokozi repentance tetusobola kumuggyawo, twakyogeddeko jjo. Era weewaawo jjo twakakasizza nti enjiri eggulawo endagaano empya yali yakwenenya, yenjiri ey'omukulu Yokaana. Ne tugamba nti ye gureda eyali ekola ekkubo erya Mukama waffe, eyali erima ekkubo. Kyokka jjukira gureda wemala olima ekkubo tebagikkiriza litambuliramu. Kati gureda wemala okuvaawo, Yokaana yewe baamuggyako omutwe, ate Mukama waffe naye najja. Era mu Matayo ebigambo bye bisooka ebya Mukama waffe, ekigambo kye basooka omwogerako nti he preached, yabuulira kwenenya. Ojja kuŋŋamba abamu mulina red letter Bibles, ojja kuŋŋamba naye alinayo ebirala bye yayogera. Ebirala bye yayogera ebisooka yabyogera na nnyina, yabyogera na kibiina, ebirala n'abyogera n'Abafalisaayo, ebirala yabyogera na Sitaani ng'amukema. Ebyaddako awo bye yasooka okwogera n'ekibiina byali bigambo bya kwenenya. Kati eyakola ekkubo ayogera kwenenya, ne gw'alikoledde naye n'atandikira mu kwenenya. Era gwe omulokole n'otassaayo nnyo birowoozo ku kigambo kino, lwaki oli akoze kyakozesezza n'ono kyakozesezza. Era ne tugamba nti Mukama waffe ng'amaliriza obulamu bwe era aleeta ekigambo kye kimu, mugende atuwa instruction. Kati ate ffe abasigadde n'atulagira tugende tusomese okwenenya. Kikulaga obukulu bw'ekintu ekyo. Ne batusuubiza Omwoyo Omutukuvu mu Yokaana 16. Yokaana 16 netugamba agenda kujja okulumiriza ensi. Okulumiriza ensi, tajja kusala busazi musango, naye ajja kulumiriza otuuke mu kwenenya. Era ebigambo bya Peetero ng'amaze okukkako Omwoyo Omutukuvu mu bikolwa by'abatume 2 nga we twalabye jjo, atandika enjiri ye n'ababuulira yonna yonna gye baayita abaana ba Isirayiri. Ne bamubuuza ekibuuzo nti abooluganda tukole tutya? N'abagamba mwenenye. 2:38 abagamba mwenenye. Ebigambo bya Peter ebisooka naye era tulaba kwenenya nga bamaze okufuna empowerment ey'Omwoyo Omutukuvu. Kitulaga obukulu bw'ekintu kye tugenda okwogerako. Si kintu kyakwogeramu bwogezi ng'abasinga ye tutera obbagamba genda wenenye. Ebintu ebiba binaaluzinga meaning mu bulamu tugenda tubijjamu ebinyusi. Omusota, abantu abazannya n'emisota bagijjamu busagwa. Kati repentance twagenda tumusaasaanya mu bintu ebitali. Abamu ne tumukasuka, oli owa mugamba okwenenya. Ebadde enkola yaffe abalokole, ebintu ebisinga tubijjamu amannyo. Oli owa agenda wenenye, alaba kwekwekamu oba kusiiba, omulala alaba agenda kwatula, omulala kwega tulina ebintu bye tukola bye tulowooza nti bye biraga okwenenya. Yenkola yaffe abalokole. Bwe batugamba okunoonya Katonda, era ng'abalokole wogenda obuuza omusumba omu ku omu, musumba okunoonya Katonda kye ki? Nga gamba okusaba. Okunoonya Katonda kye ki?
kusiiba, okunoonya Katonda kyeki, kusoma Bayibuli. Teri tugenda tubijjamu ne tubiwewula bwe tutyo, naye okwenenya twagala tukusomese mu bujjuvu bwako. Era jjo twagambye teri mulokole asobola kubuuka mu bulokozi nga talina ebiwaawaatiro ebibiri ebikulu bye twayogeddeko, byensuubira nti obijjukira bulungi. Kwabaddeko okwenenya n'okukkiriza. Those are the two wings with which we fly. Omuntu yenna anaabuuka mu bulokozi, anaasowalinga ng'empumbu, olina okuba ng'oli mwenenyi. Fe abasinga abalokole twali twakyejjako bano abasumba baffe nga basinga bo basalawo okwenenya kw'abantu ba wansi. Omwoyo amulumba mu kasenge n'amugamba musumba mukuye kankozese ye tajja kunkuba. Musumba mukuye genda weenenye. Najja ku kituuti n'agamba ekisibo, bannaaye tulina okusiiba kwa wiiki nnamba tugenda kwenenya, twasobezza. Naye nga gye yayendedde abasinga temwabaddeyo. So waaba yakoze ensobi efuuka ya kibiina. Tulina ebintu ebyo tubadde tubikola mu bulokozi, naye nze nagambye buli muntu eyejjako okwenenya nga bwe twalabye jjo, kasita twejjako obwenenya, we twejjako okwenenya tufuuka ekitagasa ng'abalokole. Era twagambye okwenenya tukulaba ku levels ez'ebisolo. Twagambye embwa yeenenyeza egisingako, weeraba nga teemaleeko na lutalo. Ekyo twakikuwadde mu mbwa, ne tukunyumiza olugero olw'abaana ba Isirayiri amawanga we gagenda okubeenenyeza. Firimu eyo gyaginoonya, bagiyita Escape from Sobibo. Lyerinnya ojja ginoonya firimu eyo ogirabe bulungi. Abantu abo bwe baatulugunyizibwa ne batuuka okwerya. Ekintu ekyo okiwulira obuwulizi, ffe kuffa abali akawunga ng'olinawo akawunga n'ebijanjaalo, bwe bagamba nti bali beeridde tokitegeera bulungi mpaka ng'enjala ekulumyeko n'otunuulira omwana wo ne bagamba kati oyo mwana osobola okumulya. Abantu abo ne beerya ne babatuusako peyini eyo, ne baatulaze okwenenya. Bagezezzaako okutuwaako ku glimpse eya kiki okwenenya kyekuli. Era ne tugamba nti ng'eryato limaze okutwabikako, akapapajjo kokka akayinza okuyamba okutuuka ku lukalu kakwenenya. Ng'omaze okutubira mu bibi, ng'omaze okuddugaza engoye zo, ng'omaze okwefuula ekitagasa ekiyinza okuyamba okubbulula okuva mu nnyanja y'ebibi okutuuka ku lukalu, ku kazinga Malita, kuyina kuba kwenenya. Katonda tawulira ssaala ya mwonoonyi okuggyako okwenenya. Tawulira ssaala ya mwonoonyi okuggyako okwenenya. So nga etwalabye nti essaala ya Kristo esooka ebigambo bya Kristo ebisooka byakwenenya, ebimaliriza byakwenenya. Era ne tugamba nti n'ebigambo bye byasembayo okubikkulira abatume, njogera ku Yokaana mu kitabo ekiggalawo Bayibuli, era bitandika na kwenenya ng'awandiikira amakanisa 7. Abasoma ekitabo kya Revelation tugamba amakanisa ag'omusanvu gakiikirira ffe yali ayogera naffe ffe ng'ekkanisa. Ne tugamba ayogera n'ekkanisa y'Abeefeso n'abagamba mwenenye kuba ye muteenenya, ngenda kujja nzijewo ekikondo. Yali akomawo kukima kikondo kya ttabaaza, n'abawa ne remedy ey'okuddayo mu first love. N'ayogera eri ekkanisa zonna twakuwadde ekkanisa 4, ey'Epalugamu, ey'Ethiatira, zonna ayogera nabo ng'abagamba mwenenye. Kati twagala tutegeere kigambo obugambo ng'Abakatuliki bwe bakikozesa nti genda wali osoma Bikira Maria 18 oddeyo eka, genda oyere olujja lwa konventi oddeyo eka. Kiki okwenenya kyeki mu bugazi bwako kweki? Kuba abasinga abasumba boogera bwogezi mwenenye, bannaye mwenenye. Omwoyo atugamba twenenye. Leero twagala tukwawule mu balokole aboogera obwogezi ebigambo, nga gwe boogera ekigambo kimu okigattako ebigambo ebirala 10 nti bannaye tugenda kwenenya, ng'osikayo obuntu 6 n'osikayo 7 n'osikayo 8 n'otandika okwenenya
n'okituusa. Bayibuli etugamba nti tusaba ne tutaweebwa kuba tusaba bubi, n'okwenenya tulabika twenenya ne tutasonyiyibwa kuba twenenya bubi. So leero Musumba agenda kwongera atugaziize ku biwaawaatiro byo twagambye tuwagala kubuuka na kwenenya na kukkiriza. Musumba tukwaniriza. Amen. Tuyanziza nnyo teacher, God bless you. Amen. Mwebale nnyo mikwano gyaffe abatubaddeko emisana ku Zoom. Mwebale mbadde bangi nnyo. Mwebale twagala kama bwenyo mukisa. Mwebale tukkiririzaamu tituyina ejjinja letuyinza okugatta ku magenda gammwe ag'obulamu nga mugenda mu destinies zammwe. Bayibuli etugamba mulokokere mulembe guno ogwakyama. Omulembe ogwakyama ogulokokeramu gukulaba bulala era guyinza okuvuma, gukulaba nga nalwoyo, gulaba nga byoyogera ebitasoboka kubanga gwakyamye n'otakyama. Osigala olalambadde bwoti, obulalambavu obwo tekuba kuganja n'akatono. Twogera ku repentance. Repentance, true repentance. Kwenenya okw'amazima. Sometimes it is easier to define what something is by telling what it is not. Emirundi egisinga kyangu nnyo okunnyonnyola ekintu ng'okozesa kiki kitali than what it is. Okusinga kiki kiri. Yeah, sometimes. Emirundi egimu. One man called Spencer said so. Tugendako ebigambo bya mukulu gwe bayita Spencer. Kakati repentance ogitegeera obulungi tusooke tunnyonnyole kyetali, oluvannyuma tukunnyonnye repentance kyeri, then tutambulire awo ennaku zonna. Lwaki kikulu nnyo okwenenya? Endagaano enkadde okwenenya kwe yayitanga okukomawo, tukambaaka kye yayitanga okweddamu. Omwana eyazaawa bwe yeddamu n'empya mulimu ebigambo ebifaanaanyiriza ekigambo repentance, naye ng'ebimu babifreezinga mu ngeri ez'enjawulo. Bwe yeddamu, when he came back to his senses, ne alowooza n'agamba lwaki siimuka ne ŋŋenda eri kitange ne nkola bwe nti. Endagaano enkadde yakozesanga ebigambo okuyuza emitima, yakozesanga ebigambo okufuka emitima, yakozesanga ebigambo okukabala ettaka ly'emitima, yakozesanga ebigambo okwetoowaza mu maaso ga Mukama, yakozesanga ebigambo okukaabirira Mukama, okunoonya, okweddamu. Ebyo byonna bigambo bya Bayibuli ebirinaanye repentance. Repentance is not a repetition of sin. Okwenenya si kuddiŋŋana kibi. Ekyo kimu. Kubanga buli woddiŋŋana ekibi otuuka ekiseera n'oguba n'ogaba ne bifuuka meaningless. Bw'okikola ogusooka owulira conviction, ogwokubiri n'owulira omusango munene nnyo, ogwokusatu n'owulira nga kigenda kuleetera obuzibu, ogwokuna noga bw'obanga toli mulokole ogamba izulu. Bannaffe bali we bava okugamba nti omwoyo yaba yamanya nti ojja kukola ekibi ekyo. Otyo kakati abo bonna omwoyo nawulira juzi ne Seekoomu ng'agamba timbabuulira buli muntu yenna alina omugabo akubillahi kuzina mbw alina omugabo ku bwenzi. Eyali Seeka ayogera no yali musajja mukulu nga n'ebiviiri ebito byatandika okumera, ngamba envi, n'agamba nti buli omu alina omugabo ku bwenzi. N'agamba omugabo gwo lazima bw'otali kufuna ng'oli muvubuka ogenda kufuna ng'okaddiye, naye nga wallahi ya Mungu. Natunuulidde omusajja oyo, namutunuulira omusajja omukulu, ebigambo ebyo ne binzigwako ebyomugamba, ne muterawo buteezi nti we mwebala omugabo ogwo nagwo guliko omugabo gwa geyeena. So bassebo ne bannyabo, buli woddiŋŋana ekibi kituuka ne kisirika n'owulira ng'eyakyenenya neefa ne kifuuka obulamu obwa bulijjo. So repentance is not laughing at sin. Si kusekerera kibi. Tega n'okiyoma noga simple, you know. Tubikola nnyo mu makanisa gaffe. Kusekerera ekibi. Genda ewa gundi oba tekiriyo, genda olabe bagundi bonna be bakola.
sekeera ekibi ne tuseka. Laugh at it n'oseka n'otulika n'oseka. Kakati si kwe kusekerera ekibi n'owulira ng'olwo kinyoomodde mbu sitaani n'awulira ng'aswadde ennyo. It is not justification for sin. Si kwewolereza ku lw'ekibi. Ne bwefuula okweyefuleejereza. Si kwejjeereza kibi kyo. Past is past. Ogezaako okweggyako obuvunaanyizibwa obw'okwetikka obugugu oba omugugu ogw'ekibi kyo. Ekyo si kwenenya. Repentance is not the hardening of the spiritual arteries. Si kugubya misuwa na mutima. Misuwa gya mutima n'okakanyaza omutima n'ogamba ng'owulira okulumizibwa n'oga kwekazaakaza. N'okiva nako kwegamba toyagala kiwuliza. Owulirayo eddoboozi liba litandika n'olikwenkinga. Abasumba bagobera ddala n'endiga. Otyo kasita emukwatiriza agigoba mufuukira eddoboozi mu kisibo. That is hardening spiritual arteries. Emisuwa egy'omwoyo n'ogikakanyaza obayita obukakanyavu bw'omutima. Omuntu n'obanga oyina effujjo lye wakoze naye ng'oli muyimbi n'oyitawo n'ojja katuuti. You have hardened the spiritual arteries. Misuwa ogikakanyizizza. Lwaki mbaseekebera ninga asigwanira kubanga watya Katonda nakka mu matendo g'abatukuvu be. Ekintu ekyo mpulira ng'ekinaatera okuddamu mu makanisa. Munaatera okwongera okuwulira abasumba abafiiridde ku butuuti, ababuulizi abafiiridde ku butuuti, abayimbi abafiiridde ku butuuti ng'agudde kuba akyaliwoko. Ne mu ggwanga lino waliwo eyafiira ku katuuti kuba abantu tebakyalina ntiisa. Nze nnyina muganda wange yali musumba. Musumba sigenda mwogera linnya kwali mutabani waffe kubanga nze omuntu bw'ajja ng'ayagala kukola kyaki oba ki nga kuyitibwa akulina muwagira n'agikola. Kati yagenda n'akola kyaki Harvest enansana tulinayo branch mu nansana omwo. Naye omusumba oyo yalina kyaki gye yalimu olubereberi. Kati aba ali ku kituuti Asha najja n'amukuba akaama. Mukazi we yayimuka waali najja bukolokolo nga n'abagenyi we bali n'ayokya Asha oluyi. N'agamba nze nakoowa lwaki temmala byogerera eri n'ojja obyogerera n'omwami wange katuuti. Kaakati akatuuti ka Mukama bwe tuba nga tuli mu kubeerawo kwa Mukama ne kutuuka ku ffujja eryenkanidde awo ku kituuti. Nabagamba twali tulabyeko ku ngumi, twali tulabye abasumba nga balwanira mu groups za n'amawulire oba nali mu senior 3 abasumba assistant pastor n'omusumba balwana ng'omusumba yamugambye enkya kubuulira ate omusumba n'akeera nti omwoyo yampadde ekigambo n'etabuka nze abuulira siggwe n'amubalula ompota ekituuti n'okizijjako. Kaakati lwakuba abakristaayo bwe babyagala ate bye basanzeewo era bye bamanyi. Kati buli woleeta ekintu kyonna ng'okigolola bw'oti kiba strange nnyo gye bali era bamaliriza gwe mukyamu naye tetufaayo tugolola bugolozi ateredde atereere ayagala. So repentance is not the minimizing of the seriousness of the error. Si kuwewula bukulu bwa kibi kyo oba wansobiiyo. Kwegala ne bakwatira mu bwenzi n'ogaa ate olwo abali ebisiyaga kiri ne kiba nga kiwewuse. Ne bakukubata ng'olwana n'ogaa kati mbakuba mu ssebusi. Weekwasayo ekiri kye tulowooza nti kiri waggulu. Otyo oteekawo ekiri waggulu kino ne kiwewula kiri oba ne wezzaamu amaanyi. Sinze mwonoonye nnyo Katonda gw'abaakuba okutuuka ku ekyo. Ne weebandika eyenze egabasumba babikola bulijjo nga temuboogerako. Otyo era n'abaana abavubuka abaffe mu kyaki bamanyi okwana abaana babagamba ne bapasita babikola. We shall repent. Tujja kwenenya. So repentance is not the retirement from activity. Sikuzza mundu kugombolola, sikuwummula kibi. Tolowooza mbu olw'okuba olekedde awo nti olwo oba weenenyezza. Ekyo kikulu nnyo.
olwo tukyanyonnyola kiki okwenenya kikutali si kwesonyiwa nogana kirekeraawo kubanga bangi abatenda olw'okubanga ku siriimu mungi bangi abatenda sente temulina sente za loogi obwavu bungi bangi abatenda olwa kafyu nga temulina mujja kutambula emisana baba bakulaba ng'embeera ekuleetera okukola ekibi teriiwo ng'embeera ekuleetera okukola ekibi bangi si babbi tebalina bye bappa oba waliwo gwe babuuza ti wayendako nagaa nedda ne bamubuuza lwaki nti nayinanga ebbwa ku bitundu nga mba n'amabwa agatawona ensonga ye yali ntuufu nti yalina amabwa singa gatekwali mabwa era waba alina kwebaza mabwa so basebo ne banyabo njagala okubategeeza nti si buli atakola kintu nga naye wakikola ti olwo wakyenenya kubanga okwonoona tikulinga bbwa nti bwe likala liba liwonye kuba wakyonoona n'okireka n'otambula n'ogenda nga musa yakikola eri nga ku mazzi g'emeriba n'atambula neyeyongerayo bakimugambira ku lusozi moria ku lusozi pisuga kwe bakimugambira katonda atereka ekintu kye bayita nga kyotenenyeza kisigalawo ku fayiro kisigalako kakati abantu bonna abagamba he forgives but he forgives after repentance. If you repent, if my people are called upon my name shall humble themselves. Kati ogulira nga ebintu ebiriko condition abantu bange singa bakola bwe bati nange nakola era bayibuli ojja gisoma ng'eddingana n'aweebwa omukisa ogw'okwenenya naye n'atayagala kyendiva musuula ku kiriri twagisomye ekkanisa eyo yepalugamu yaweebwa omukisa gw'okwenenya n'atayagala katonda gwagukuliyetingira buli muntu yenna mikwano teriyo muntu yenna katonda gwatayini boxing okusooka ng'amuwayo chansi y'okwenenya kubanga ayogera kyere talina ssanyu lyasanyukira omuntu yenna okufiira mu bibi bye olw'okuba talina ssanyu lyasanyukira muntu yenna kufiira mu bibi bye ffenna atuwaayo omukisa ffenna atuwaayo chansi era buli w'ogiwuliranga tokakanyazanga mutima gwo lwaki kubanga ebiseera byo biyinza okuba biweddeko teriyo nkubuulira katonda tali kikola mwesigwa ekigambo kye kyesigwa era buli w'owulira nga omutima ogw'okwenenya kyangu nnyo eitha nga gukutaasa ebigenda okuddako oba nga katonda alina kyayagala okukutuma oba nga ogenda kufa kubanga buli omu amuwaayo chansi bino byonna by'owulira ti omulwadde yatambuddeko yayimiriddeko yaliddeko yakubyeko ku ssimu n'ayogererakoko oba n'abuuzaako ku bantu ebyo byonna si bye biba bimuweereddwa okukola naye katonda yaba kuliyetinzeewo period of grace omuntu oyo yetereeze omuntu oyo yeddemu lwakuba bba abantu bwe badda engulu ng'akola ddaame bwe badda engulu ng'anyumya birala bwe badda engulu ng'agamba awonedde ddala naye ng'ezo periodi zituweebwa okubaako okwenenya kwe tukola era buli w'owulira ku mutima gwo nga gupulikinga okwenenya wabaawo ekintu ekiba kigenda okuddako kuyinza obutaba kufa naye nga katonda agenda kukulaga mission oba nga agenda kusisinkanya na dayimoni nga zigenda kukulumbagana naye nga gw'onooyita ku mulundi guno enkolagana wagipise dda wagyonoonye dda wakuliyetinzeewo dda gaapu ebyo byonna bigwa mu kiti kye tuyita okwenenya so si just kuva mu activity n'ogivaako so repentance is not the closing of sin to corrode and overburden the sinner. Si kukweka kibi okuteeka omugugu ku mwonoonyi nobanga wegamba nogubanga okyetika bwetisa olyawo embeera zo tokyalina na mirembe obulamu buli awo kiri nnyo ku bantu abalina sexual sins kibabeerako nnyo engeri gye babikolera mu privacy kati wajja mu bantu waliwo wootuuka ng'owulira oba musumba yandabye oba gundi yandabye kati senga takyogerako katonda tannantegeera obanga ali seefu n'okisigaza mu ggwe. Very good. Ebigambo tetwagala biyingiramu nnyo ebyebuziba ebinyonnyola kiki repentance kyekiri naye nga ebigambo bino tulinawo metameromai
ne metanio ng'ebigambo ebyo byonna bitegeeza change of mind, kyusa ndowooza, complete turn, n'ekintu n'okiviirako ddala. Ebyo bye bimu ku bigambo ebikozesebwa. So true repentance must come to each individual. Okwenenya okutuufu kuyina okujja eri buli muntu. It cannot be accomplished by proxy. Tosobola kutuma muntu kuyambako. Tetutuma. Mu nkiiko zonna osobola okutuma. Mu birala byonna ekyo si kibayita repentance. Waliwo enjawulo wakati wa repentance n'okwegayirirako. Mulizungu bakiyita batyo intercession. Interceding for something. Tosobola kwenenyeza muntu. Tosobola kwenenya bibi bya kitaawo. Tosobola nga bw'olaba emmeeme bwe yeeyonoonera, bayibuli n'egamba emmeeme eyonoona yeerifa, bw'otyo tosobola kwenenya kibi kitali kikyo, wabula osobola okwegayiririra ku muntu alina ekibi ekifaana bwe kityo. Kyetuvudde tugamba eyo point gikwate. The true repentance must come to each individual. It comes to us individually. We are not supposed to use proxy. Proxy, these are the people we send to meetings. We give them authority to represent us in meetings. Mu mateeka n'ekimu eky'ekkumi tukitumira. N'ekimu eky'ekkumi oyinza okutuma kintwalireyo. Naye teba delegating a repentance. Toyinza kugamba nti gwoyonoone oli agende yeenenye. Nga leero enjigiriza gye mulwana nayo etalina wadde scriptural base, etalina taata mbwayonoone atuuke okufa nze neenenya ebibi bya taata, ye ng'anyumirwako kwonoona nze nga neenenya, yayonoona nga nze neenenya, ye babimuggyako, yayagale buli kasitenseni abeewo n'omukazi, nze mbeerekesezza bonna mpise ku byana ebirabika obulungi, byana ebyogera oluzungu ng'ebizungu byennyini, ibyana ebitambula nga bya digito byogera amaloboozi ga digito, mbyerekereza ibyana ebitunuza ekyejo notunulira ebyana naye byonna mbyerekereza mbolo ngende ekibeyo obwenzi bwa taata eyawasa abakazi entuumu n'ateeka awo bonna bafulumira mu mulyango gumu ekisozi sole oba abakazi tebulina wammwe kaakati nze nsooka enzire wano nenenye ebibi bya taata, excuse me, mwebyo mbikole bibamenyere bibamalire n'obudde nga bwe mukayana gundi yagamba bwati kati mukuye yasinga gundi ng'alina ebintu ABCD mwe mudde obulokozi mubalire ku prosperity nga the more the ministry prospers ng'olowooza nti olwo ministry yejjudde nnyo amaanyi n'amafuta y'ey'omwoyo. It is okay. Naye leero eddoboozi ly'empisaawo mu mmwe baganda bange nti okwenenya buli omu yeenenya individually. Ebintu bino mbabuulira engeri gye bitaliiko round about tojja kutuuka obeeko bwewotera okomewo. Twandibadde tutereeza nnyo, twandibadde twekenneenya nnyo kubanga tekuliiko kudda. Omugagga yasaba bino, omugagga ye yaba abagamba. Omugagga yagamba waakiri nnyinayo baganda bange 5 nga bambi akyamanyi n'okubala ng'amanyi ne baganda be, nnyinayo baganda bange 5 nzireyo ng'alina reason. Mbabuulire kale nkomewo oyo kye Katonda omuyita Fala ngende bo mbalabule nkomewo bo baleme kujja mu kifo kino mbuze neeweyo nga saddaaka obenga ogwofiiriridde baganda bo sebo mugagga namugamba tekisoboka. Impossible tekisoboka. Nagamba balina Musa ne bannabbi bawulira abo naye balina mukuye leero bwe tuli tubalabula. Eno puroguramu yaffe tugiyita last chance, tukutunuza mu buli nsonda yonna ey'obulamu obw'omwoyo. Mwekebere eno ebiringa mira kyova olaba mu weema ya Musa bateekangawo amazzi wali ag'okunaabirangamu nga bw'ova wano bwe baweerayo saddaaka mu luggya wabangawo ekyoto, bwe wavanga ku kyoto n'ogenda wali we baweera saddaaka. Manya awali ekinaabiro kye tuyita the brazen river. Lwaki? Nga tonnayingira mu sanctuary
sanctuary yalimu ebitundu bibiri, awatukuvu n'awatukuvu awatukuvu, nga tonnayingirayo kubanga waabanga deadly, nga weekebera ng'osooka n'onaaba. Ate ekinabiro kino baali bakikola mu ndabirwamu ez'abakyala abaweerezanga ku mulyango gwa Wema, mwe bakikola. Kati nga bw'onaaba ate ng'osobola n'okweraba ne weetereza bulungi n'oyingira mu Wema, kubanga mu kirabo ky'Abaleevi essuula ey'ekkumi abaana ba Alooni 2 baafiirawo ne bafa ne bakutuka. N'abateekako n'ekigambo, mubansemberera nja kweraga nga ndi mutukuvu, nti buli anansembereranga nja kweraganga nga ndi mutukuvu. Olunyiri olwo lutusomere tusooke tweyongereyo, lukulu nnyo okulutusomera. 10 ndakusomera Oluzungu. Leviticus 10 ndakusomera Oluzungu. Aaron's sons, mvudde ku lusooka, Nadab and Abihu took their censers, put fire in them, and added incense, and they offered unauthorized fire before the Lord, contrary to his command. So fire came out from the presence of the Lord and consumed them. They died before the Lord. Moses then said to Aaron, "This is what the Lord spoke of when he says, among those who approach me, I will show myself holy. In the sight of all the people, I will be honored." Awo Nadabu ne Abiku abaana ba Alooni ne baddira ebyoterezo buli muntu ekikye, n'ateeka omwo omuliro, n'assaako ebyokwoteza, n'awaayo omuliro omulala mu maaso ga Mukama gw'ataalagiranga. Omuliro ne guva eri Mukama mu maaso ge ne gubookya, ne bafiira mu maaso ga Mukama. Awo Musa n'alyoka agamba Alooni nti, "Kino kye kiikyo Mukama kye yayogera nti, naatukulizibwanga mu abo abansemberera, era mu maaso g'abantu bonna naagulumizibwanga." Alooni ne yeesirikira. Alooni yasirika bwe okuva olwo ne bamanya tibalina kwetegekera mu luggya, ne bamanya nti eribo gye bayingira kufa. Bassebo ne bannyabo eggulu si anzenwa. Lwaki tugyetegekera abalokole? Tulinga agenda muli abasiraamu. Tulinga bagenda muli abasiraamu jana. Naye mbabuulira bino ebintu nabagamba mbeera mbaga it is a one stage play. Buno obulamu ensobi emu ekumala. Katonda taliiko ebyo. Tapima nti ekinaana muyiteewo. Abafuna 80%. Mutukuvu bano bamusemberera mu Wema abasse. N'agamba nti Musa yajjukira nti kye yayogera nti naatukuzibwanga eri abo bonna abansemberera. Oli mutukuvu. Kati bwe tugamba the moment buli ayatula n'ogamba tugenda mu ggulu, olaba wano wokka mu church is holy. Agamba be holy as he is holy. Mu Bebulaniya 12:14 mubeere batukuvu nga ye bw'ali omutukuvu. Kakati ate nga bye bikola obwakabaka bwe. Obwakabaka bwe si kulya na kunywa, naye emirembe, butuukirivu n'okusanyukira Mwoyo Omutukuvu. Era akimanyi nti obutukuvu bwe yeetaaga kye kituweesa ebintu ebingi ennyo, kye kituweesa Bayibuli, azifu Bayibuli tetemala, n'atuweereza Kristo we, omwana we atuwa essampo ey'obutukuvu bw'ayagala. Azifu tekimala, n'atuweereza Omwoyo Omutukuvu atuyambeko. Azifu ekyo tekimala, n'ateekawo ate ababaka, abatume, bannabbi, ababuulizi, abasumba, abasomesa. Lwaki atuwa ebyo bingi? Kunaaba kwa kika kyokwo bonna baketalinge butukuvu bwaffe, bonna baketalinge ku ekyo. Bannange mulowooze ku nsonga eyo. Omuntu yenna kwegamba when you invest much you reap much. Much is expected. Ng'okoze investment bwetyo. Kati Katonda tayinza kukola ebyo byonna ne yejjako n'omwana we n'amuweereza. Nagamba oba oyagala mutukuvu tasembererwa. Kubikulirwa mwogerako 5 n'agamba ani agwanira okutoola ekitabo, okutoola
ekitabo mu mukono gwoyo atudde ku ntebe mbu ne watalabika n'oku ku nsi mu ggulu ne wansi w'ensi okuggyako omu yekka eyasaanira okukwata kutoola mu butoozi si kutuulamu naye ani agwanira okutoolamu kyova olaba eno yonna yonna kuva eno mu Zabbuli bayibuli yebuuza Zabbuli ya 24 who are those people who will ascend to the mountain of God baani abo abalituula ku lusozi lwa Mukama ne Zabbuli ya 15 ziwa qualities ez'abantu ababalinnya ku lusozi lwa Mukama lusozi Sayuuni so mikwano gyange njagala ekinnuma kyekino kuteganira bwereere ekigambo ekyo nze mu bulamu kyekinnuma kyekindeetera okwenenyeza abantu kyekindeetera okukakkana oluusi nembeera nga nkolako reflection ku bintu byange naye olw'okuba okwenenya tebakufosinga kale nyinza okuba nga nyina kwe nakosa ku mmwe naye nga ze sikimanyi naye bwe nnyambako n'okiŋŋamba kinkolera era abantu abakiŋŋambye abaŋŋaye nti wankosa nnyo I usually ask for forgiveness from them nga kisobokera ddala lwaki nga lwaki nedda ebigambo bizibu nga lwaki nedda kasita nze nkitegeera damage cost mwami tukuva oba girese oba tikyoze noŋŋamba oba nempulira nga baliwa nga tikya wamumenya wamukola bwoti mba ntandika okufuna ebbanja mutima gwange gutandika okubeerako pricking mba prikingibwa mpulira okukaluubirizibwa kw'obulamu mpulira enzikiza ebeegenda yeeyongera mpaka bwe sikijjaawo ntandika okuba nga sikyalaba gye ndaga mujjukire gye twava mu kizikiza naye singa okola effujjo likutaayiza ne likola enzikiza mu maaso gy'ova nga tokyalisobolayo tolabayo ne gy'olaga nga tolabayo ne tusigala nga tuwammanta ku bisenge ng'abazibe b'amaaso ne twesittala ng'emisana ng'obudde bwa misana nga tuli baana ba musana naye ng'ekizibu ekizibu kiri awo ku mpagi bbiri kwenenya na kusonyiwa kifuuse ekizibu mu nsi muno nze gambye okuteganira obwereere n'ebintu bye twakamiisinga n'ebintu bye twakaleka ensi tetugimaximizinze nga n'obusobozi oluusi tubadde tubulina nga naffe twandibadde tukola nga baboosiboosi abalala buli ajja okusaba omulimu n'omalamu mukozesa kubanga bye byafuuka qualification tewalina atunula ku bipapula bya muwala mulungi kakasita okkiriza bye biri mu nsi kati byonna ffe byonna twabyeresa ebya siriyasi nno va ku bino abagoti gye bayimba abangoberera sikyabayita abattu bange n'akamu bayita mikwano gyange nze nabalonda nembawuga bayita abalangira mwaleka ebirungi nemujja mwaleka abakyala naye ng'abayimba tekuli n'omu yaleka tekuli n'omu yaleka naye nkubuulira bino tuli siriyasi ku nsonga y'obulokozi era mbabuulira ancestors baffe forefathers oba baani bonna oba abasumba bwe baba baali basaaga busaazi mu guno omulembe mulimu abaana babamanyi tikiri siriyasi bo bali mu kunoonyeza ddala obulokozi obwaddala fojalizi zonna kategole ze zaaliwo abakadde abasooka oba oliawo abazze babeerawo nabalala ze bazze bakola ate abaana bayinza ozikwata bo ne banoonyeza ddala ekyo oba babaddewo ebyamagero ebya fojali abaana bagenda kunoonya ebyamagero byennyini ate katonda abikole nga balokokedde ddala babuuza omusumba ekibuuzo omu ne bamugana naye omuntu asobola okulokokera ddala kwano n'alokoka ko ye tekisoboka tufunako kitundu tutegerako kitundu tutambulako kitundu tukolako kitundu kikati okulokoka kwa ddi nga tumaze kufa my god neyegatta ku basiraamu bye batugamba ti omuntu tasobola kulokokera ku nsi tusobola abatume tebayinza tubuulira assignment nfu ne mukama waffe n'agituwa abasajja Pawulo n'atuuka n'ogamba I have fought a good fight of faith. I have kept the faith.
nwanya okulwana okulungi okukkiriza nkukuumye ekigambo ekyo Katonda nanyamba nange kyeneesunga nkyogere ku last minute nange ngambe nwanya okulwana okulungi nga mpulira wemba ŋŋendera katugeze wemba ŋŋendera nga mpulira neekebera nga ndi fine nga siwulirayo gasango nga siwulirayo. So baganda bange okwenenya lwaki tukatiriza nti tekusobola kutuukirizibwa by proxy. Omuntu oyinza kwenenyeza munne olw'ebirungo byakwo ebikulimu olw'amakulu g'ekirungo kubanga wateekwa okubeerawo there must be pricking of the conscience. Walina okubaawo okumanya. Perhaps sleepless hours, eyes that are wet. Wateekwa okubaawo engeri n'owulira ng'olumwa ku lw'ekibi kyo okaabyemu kikubuzizaako emirembe n'otulo naye nga kati ekibi kya taata kimbuzaako kiti emirembe nga yafa. Ebyo byokka ebirungo bye tugenda okubalaga bijja kwongera okubalaga nti tosobola kwenenyeza muntu mulala. There must be remorse and deep sorrow. Olina okubaamu okunyorwa okunene. These two are preliminary to repentance. Tosobola kwawula kunyorwa okwenenya. Bibeerawo okwenenya kubeeramu being remorseful kunyorwa. Ate waliwo ne contrition mwe tujja ekigambo contrite. Okumenyeka okulumwa kunyigirizibwa from contrition. Kubanga kukamula kati ekyo bw'abanga omugenzi yafa nga tekamuddwa nga tafunye remorsefulness okunyolwa okw'omutima okwenenya kuba impossible. Tosobola gimufunira. Siina bwe ntandika kulumwa nga taata yayagala gundi yayagala maama Nabulime tandise okulumwa kiki kimukuyengo kyobweddemu amaanyi. Taata yayagala Nabulime naye basajja mmwe kama ali kuba omuzindaalo mu mutwe. There must be pricking. There must be remorse and deep sorrow. There must not be rationalization to cover and hide. Toyina kukiwewula kukidividinga mu kukikendeeza. So this is important. You simply let your soul be troubled. Kiriza omwoyo watawaanyizibwe. Such that you can be led to repentance. Osobola okwenenya. Yesula yaffe enkulu gye tutunuulira etutandikisa ku kigambo nti kwegamba olina okubeera sorrowful, olina okubeeramu ennaku eri ey'Abakolinso ekyokubiri 7 okuva ku Lw'omunaana. Soma tuluddemu tulusome. Ogenda kusoma mu Luzungu ne oli asome mu Luganda. Bakolinso ekyokubiri 7 okuva ku Lw'omunaana. Wagamba nti kubanga newankubadde nga nabanakuwaza n'ebbaluwa yange sejjusa newankubadde nga namala okwejjusa kubanga kwatampolaawo ng'ate tojjeewo maaso. Newankubadde nga nabanakuwaza mu bbaluwa yange sikyejjusa yabawandiikira ebbaluwa mumwe mubaamu abenzi nemukola na bino nemukola na biri olwo mpeera ki olwo temuli bantu ba bulijjo. Yawandiikangako ebbaluwa enkambwe Pawulo naye ebbaluwa eyo gye yabawandiikira bwe bagibasomera mu kanisa ekkanisa yaggwamu amaanyi kasina kindi tewali saaviisi nga bawulira ebbaluwa eyo bwe bamala ogiwulira buli omu amaanyi ne gamugwamu ng'alinga abalaze nti si balokole. Kati abagamba ne baamudiza amawulire nti okunakuwala kugudde Kolinso kanisa eweddemu amaanyi n'agamba newankubadde ng'ebbaluwa gye nabawandiikira yabanakuwaza sejjusa. I don't regret ku lw'okunakuwala kwammwe. Naye wulira akaddako sejjusa
newankubadde nga namala okwejjusa sejjusa newankubadde nga namala okwejjusa. Soma. kubanga ndabye ng'ebbaluwa eyo yabanakuwaza newankubadde nga yabanakuwaza kaseera. Kaakati olunyiriri luno mulutegere bwe luti sejjusa newankubadde nga nejjusa. Bwe baamubuulira amaziga ge bakaabye ne bamubuulira ennaku ebbaluwa gye bataddemu n'ekiyongobeero kye bataddemu ne yejjusa. Naye ate bwe yategeera ekirungo ekivudde mu kumenyeka kwabwe mu maziga gaabwe n'agamba ate sejjusa. Olwaki nagaye tojjaawo maaso? Olwaki teyejjusa? Olwaki? newankubadde nga namala okwejjusa kubanga ndabye ng'ebbaluwa eyo yabanakuwaza newankubadde nga yabanakuwaza kaseera. Kaakano nsanyuse, sisanyuse kubanga mwana kuwazibwa naye kubanga mwana kuwala n'okwenenya ne mwenenya. Very good. Ekimuleetedde essanyu nti ennaku, the letter caused sorrow. It brought sorrow. Yaleeta ennaku. But the sorrow naye ennaku led them to repentance. yabaleetera okwenenya. We have two types of sorrows. Tulinawo Worldly sorrow okunyolwa kwa mirundi ebiri. and earthly sorrow. Tulinawo okwensi. I mean, and spiritual sorrow, godly sorrow. Katonda. Yes. Godly sorrow and earthly sorrow. Okwenenya okwensi n'okwenenya okw'obwa Katonda. Kaakati singa obulumi bujja oyinza okukaaba amaziga ennaku ng'ekutte Omutima. naye amaziga ago gagwa ku ttaka. Kyokka ate singa Omwoyo Mutukuvu akulumiriza okwenenya era okaaba amaziga kumpi ge gamu, naye gano amaziga ag'okwenenya, the tears of repentance are usually collected in God's bottle Bagakuŋŋaanya by the invisible celestial bodies. Bagakuŋŋaanya. Zabuli eya-56 layini ey'omunaana. Bano baanakuwala bakaaba amaziga. Zabuli 56 olunyiriri layini ey'omunaana. olw'omunaana lugamba nti gwe obala okutambulatambula kwange oteeke amaziga gange mu kasumbiko tegawandiikibwa mu kitabo kyo. Tosomye bulungi awo. Ddamu. Gwe obala okutambulatambula kwange. Gwe obala okutambulatambula kwange. Oteeka amaziga gange mu kasumbiko. Oteeka amaziga gange mu kasumbiko. Tegawandiikibwa mu kitabo kyo. Tegawandiikibwa mu kitabo kyo. Kaakati amaziga ge tukaaba bwe gaba ng'okaabira jjajjawo baani yenna ago bwe gatyo gatonnya ku ttaka, naye amaziga ag'okwenenya ge gateekebwa mu kasumbi era ge gawandiikibwa mu kitabo ago era gaagabala gabeera recorded. Kaakati ago amaziga gwe tuyita amaziga ag'okwenenya era gye twayise liquid form of prayer. Okwenenya okwo oba okusaba okwo nga naye kwa liquid, okusaba okukulukuta. So mikwano gyange eyo Zabuli nga twogera ku maziga, nga twogera ku nnaku Pawulo gy'ayogerako nti kati ekintu ekyo kiba personal, kiba ku ggwe. Olunyiriri luzo abadde ziweddeyo Bakolinso twongereyo kaawo n'ow'oluzungu ogenda kituwa mu Lungereza. Baaba oluzungu bajja kujja. The problem with you read only Luganda Bible, but abantu balugezigezi nnyo kati tukwate ojja tusomera n'oluzungu awo. For even if I made you sorrow with my letter, I don't regret it, though I did regret it. For I perceived that the same episode made you sorrow, though only for a while. Now I rejoice, not that you were made sorrow, but
you were made sorry, but your sorrow led to repentance. For you were made sorry in a godly manner, that you might suffer loss from us in nothing. Lumaleyo naawe. Malayo paati eyo. Kaakano nsanyuse. Sisanyuse kubanga mwana kuwazibwa, naye kubanga mwana kuwala n'okwenenya ne mwenenya. Kubanga mwana kuwala eri Katonda, muleme okufiirwa mu kigambo kyonna ku bwaffe. Kubanga okunakuwala eri Katonda kuleeta okwenenya okw'obulokozi okutejjusibwa, naye okunakuwala okw'omu nsi kuleeta okufa. Kubanga laba okunakuwala okw'eri Katonda nga kwabaleetera okufuba okungi, era n'okuwoza ensonga yammwe, era n'okusunguwala, era n'okutya, era n'okwegomba, era n'okunyiikira, era n'okuwalana eggwanga. Mu byonna mwetegeeza nga muli balongoofu mu kigambo ekyo. Wulira ebigambo ebyo. Agamba bwe mwana kuwala, okunakuwala ne kubaleetera obulumi, n'okunyiikira, n'okufuba, n'okuwulira nga mweresa olw'ennaku eri gy'oba oyiseemu. Naye gwe buli bw'oba nga oyenda nga boga tuli mu kisa ne bw'oyenda togenda kuwona bwenzi. Naye buli bw'oba nga oyise mu peyini bw'etyo ng'ogiyiseemu, kambabuulireko kasitole kamu, oluvannyuma nagenda mu maaso ku ki kye tufiirwa ng'okwenenya kugaanyi nga tetunnaba kwongera kusomesa kwenenya kutuufu. Olunaku lumu era ku bintu bino ebyokwenenya mbirowoozaako, ndowooza ku repentance, ndowoozaamu ne ŋŋamba naye omuntu aba agenda kwenenya mpaka ddi bwe bityo nga mpulira ntamwa okwenenya nga bwenziramu. Era Katonda yannyamba nampa ekirooto. Ebirooto Katonda atera nnyo okumpa ebyange, eby'abantu abalala biba bitono nnyo gye ndi, bitera kuba byange era ntera okufuba okubyevvuunulira oluusi kubanga bitera okuba ebyange. Ne mmanyi oluusi ekyokukola, oluusi ne kiba nga kirabula nze. Naye olunaku lumu nga ndi awo ndowoolereza ebintuntu nga ŋŋamba omuntu yeenenya to what extent, yeenenya okwenenya kukomawa. Nenfuna ekirooto kati Katonda yankyaliranga nnyo ng'ayita mu kifaananyi ebiseera ebyo ebyedda ekya Pulezidenti Museveni. Temunkyawa abatamwagala, naye yankyaliranga nnyo nga gwakozesa mu ebyo ebiseera. Kasita gambye ebiseera byedda, akati bw'atankyaliranga ng'akozesa kifaananyi kya pulezidenti, yakozesanga kifaananyi ekya musumba wange. Simwogedde linnya nannaye temupalabula, ng'akozesa ekifaananyi ky'omusumba wange. Akati nga oluusi ajja naŋŋamba statement mu kirooto ne mmanya ekyokukola. Ajja nagamba statement enakuwa direction naga tokola booti. Omusajja oyo ajja omusabira mukuye, tomusooka musabira lindako, you are not ready. Naŋŋamba muleke. Kaakati bwe nabanga nga nnyina ebibi byange, pulezidenti ye yajjanga naŋŋamba sigenda kuyingira mu nnyumba yo eddugala, naye nga mbadde nkukyalidde nkomye wano. Bwe nazuukukanga nga sibuuza kitegeeza ki, manya bumanya kwenenya kwera nnyumba. Netandikirawo Mukama ebibi byange, ebirowoozo byonna ebyokwaka, ebirowoozo ebibi byonna, imaginations, bannange ng'omutwe gujjudde imaginations. Ebyo byangenda okulaba, ngenda okulaba nga nfuna ennyumba, ngenda okulaba nga ngenda nga bampa enju, ngenda okulaba nga abantu baŋŋamba, ngenda okulaba nga bansigamu ennyonyi, ngenda okulaba nga nzijjudde ebyangenda okulaba. Abantu bibajjuddemu. Kugambye ngenda okulaba nga nnonda ente n'ebitagwa bali mu kyaki. Kyova olaba bwe basuubirira ennyo miracle, tebagaana process yonna. Kati nga byebinzijjudde nzenna ndi obsessed, naye mba nkyawuza ebyo byangenda okulaba. Ekirooto ekyo Museveni najja, bwajja
naŋŋamba mukuumi, naŋŋamba nkulonze obeere so close to me, nkwesize. Kati nga muli nebaka nebuuza true repentance, Katonda omuntu okukyuka asobola okukyusiza ddala okwenenya ky'omuntu kwayenenya, naaba ng'akoze turnaround, naaba ng'ataninze ng'akyuse awese. Kakati nendoota ekirooto, president nanga nze ngenda omukuuma next to him nga takyalina muntu yenna mulala gwe yeesize okujjako nze. Era kyeyakola nampa emmundu ennungi ennene ey'omuwendo omungi nga nze nkuuma ku kitanda, ekitanda ky'omukulembeze waasula ku kisenge, okuva ku kitanda nga nze ndiwo nga gaadi aliwo. Kakati pulezidenti ebirowoozo naneesiga nnyo. Mu kuneesiga ennyo kyenva ŋŋamba mu mutima gwange nti kati nga nnambula olukuubo ku nju kwe yeebase bwe nti n'emmundu naye nga amagye amalala gayitawo, bali ku operation zibakola, naye mwana kuloozi ku nnyumba nze gwataddewo. Neetala n'emmundu ebirowoozo ne biŋŋamba naye kati ono aneesize bwe mwefuulira, bwe muwambira wano, ekibadde nga ebyaŋŋenda okulaba tekikuze konze naye bwe muwamba naye kamuwambe nezembera ngenze muwamba nga ntuuka wali nga mugamba president you are under arrest, you are under arrest. Nantunuulira bw'ati, bwe yantunuulira n'azuukuka, yali ayambadde nayiti ze nga ayambadde bulungi, kyava ayimuka nga mutunuzaamu emmundu. Kyava ŋŋamba mpeereza kologeti wange oli eddagala lyange ery'amannyo n'akasenya yanguya gwe nawambye. Kaakati ate naye ndaba nga tabitutte siriasi kati naye mbivaamu nendeeta eddagala, bwe ndaleeta eddagala nendimuwa. Pulezidenti n'agenda n'asenya n'atereeza n'ayambala bulungi, n'addawo we yali n'aggyayo ekitabo kye. Kaakati n'ambaako kyazzeemu okuntuma naga agenda ogambe ababuulizi b'enjiri babeere nga operation bazikola ku sipiidi, bazikola ku sipiidi nnyo nga sinnaba kuyita general meeting, babe nga bakola banguya. Egenda obagambe njagala buli kintu nga kitambula ku sipiidi, tikubanga obudde sirina. Kaakati mba ŋŋenda bwe nti ku lukuubo nempulira disappointment gye nkoze, netandika okulowooza neŋŋaŋŋa nkoze eki kino, kiki kye nkoze, my God. Nga mpulira neyiye, mpulira olwedde neŋŋamba omusajja ŋŋenda kukola ntya, kyenva ŋŋemba kansooka enzireyo mwenenyeze mwegayirire bannange nkoze eki kino kiri muva ku mutima, nzanyidde ku mukulu, nzanye omuntu aneesize bw'atyo munnange. Mba ŋŋenda ntuuka ku mulyango nemutuukako, bwe namulaba nemugamba nsaba kunsonyiwa, naye bwe namugamba nti nsaba kunsonyiwa naga it is okay, genda oleete gundi genda bwoweereze. Nga mpulira ati kinoze, ŋŋenda okuwulira tekinoze, mpulira tanfuddeeko, okwenenya kwange tekunnanoga, kyenva mmenya omuggo nenzija nga njavula, nzija mugamba munnange nkuba, nsaba kunkuba, nakoze ensobi nnene, mpulira omusango gwansinze, si gwe oguntaddeko, naye mpulira bubi, naye nkuba waakiri nveewo nga nfunye ekibonerezo nkuba. Kati mu kukaaba ennyo nga neegayirira bwetyo, kyava ŋŋamba you have sincerely repented and I am forgiving you. Naagaana omugogwezeeyo, nange nempulira nga amaziga gakazi, nenziramu netandika okugenda okukondakitinga operations.
kakati repentance, true repentance ebeera mu pain oba ogiwulira ate nga topretendinze. True repentance, twogera ku true repentance ebeerawo bwetyo. Kakati mu kusomesa kwaffe okumpimpi, kubanga mu Bible school tukisomeseza omwezi mulamba, bweba zene ya physical kisomesebwa ndoze emyezi 2 ku 3 nga tusomesa ekintu kimu repentance. Naye kakati olwokuba kuno twagaseeko ne forgiveness, katudduke mangu ddala tugende ku kapisozi. Ebintu eddagala ery'okwenenya dirimu kapisozi 6, ebintu 6, ebirungo 6, nga byonna tuyina bikwata kyenkanyi. Okwenenya kwe twenenya mu kyaki, okwenenya okumu kwakweraga, okwenenya okumu basumba be bakuinitiatinga, okwenenya okulala tutya tugoba makanisa, okwenenya okulala tutya okwenenya okulala kuba bekulo y'abantu ng'owulira abantu bataamye, n'oyagala okuzza abantu naye nga teweenenyeza thoroughly well. In fact nabagambye olunaku lwajjo kankiddemu, repentance is wrought in 3 things. Kusibiddwa mu bintu 3 oba kuleetebwa, kusindiikirizibwa mu bintu 3. Ekisooka in the word, ebituleetera okwenenya. Okusooka kigambo, Bikola Batume 2:37. Bayibuli egamba bwe baawulira ekigambo, they were pricked at heart. And ekyaddako, they repented. Ne balokoka abantu 10,000 nga kigambo kye kibaleetedde okwenenya. Oyinza okuba osoma Bayibuli n'owulira nga nakyo naawe kyosomye ogwamu mu nsonga eyo, n'owulira nga Omwoyo Mutukuvu atandikidde okwo, embeera ng'etandikidde awo. So ekigambo buli ekibuulira kituleeta mu kwenenya. Ekigambo kya Katonda kisobola otuleeta mu kwenenya. Kyova olaba nasanyukira nnyo abantu mu ggwanga erya Philippines, buli we babuulira enjiri wabeerawo okuyita altar call. Mubalokole okuliyakitinga ku njiri bwe baba bagambye kwenenya nga bayita, if you have a problem with repentance, please come over here and we pray with you. Genda okulaba nga people are turning, nga bavaayo ne basabirwa ne bakyegayira ne baddayo. N'ebyo bye tusesebbula enjiri ne tumala buli omu n'afuluma n'agenda. Tubireka si bisaanikire. So bassebo ne bannyabo, ensonga ey'okubiri ekigambo nkibagambye, ekisooka tugambye ekigambo. Ne Yeremiya 23 olunyiriri olwa 29 Bayibuli ekyogerako ng'ennyondo eyasayasa enjazi. Kati ekigambo bwe kiba kibuuliro kikomerera n'owulira nga kikonda omutima gwo do. Ekigambo ekyo kyasayasa ebyaziyazi ebyo, kakati ne kisaanuusa omutima. Nnyondo eyasayasa enjazi ate muliro kisaanuusa omutima, n'owulira ng'oyagala kwenenya olw'ebigambo ebyogeddwa. Ekintu ekyo ffe tukirabyeko ng'abantu beenenya ku makuruseedi. Omuntu najja n'agamba nzize kwenenya kulokoka n'okutya n'otya, ate gwe yabuulidde ng'olaba omuntu wa kitiibwa nnyo, ng'olaba omuntu wa njawulo nnyo. Akati ekintu ekyokubiri oba ekirala ekituleeta mu kwenenya bamuyita Mwoyo Mutukuvu, the Spirit of the Lord, Omwoyo wa Mukama. Bikola Batume essula 10 layini eya 44 Bayibuli egamba Peetero bwe yali abuulira mbu omwoyo n'agwa ku bo ne bafuna okwenenya ne bajjula omwoyo ne boogera ennimi ne bakkiriza n'okubatizibwa kubanga baali beenenyezza. Ebikola Batume 14 Zakariya essula 12 layini ey'10 Bayibuli etugamba nti he will pour the spirit of supplication to the Jews
to the Israelites agenda kubafukako omwoyo ow'okwegayirira, omwoyo ow'ekisa, mbu basooke beenenye bawulire bubi ku mitima, mbu bagenda buli omu kukaaba. Leero Abayudaaya bagumu nnyo bemweteekako bagumu, nti naye bw'alifuka omwoyo oyo ku mitima gyabwe, mbu bagenda kukaaba ng'omukazi bw'akabira omwana we omulenzi, mbu bagenda kukaaba baggwemu n'endasi. Lwaki? The spirit of supplication, omwoyo omutukuvu bw'ajja, kyasooka okutangaazaako nga Bayibuli bw'emwogerako nti alumiriza mu Yokaana 16 kuva ku lw'omunaana, mbu bw'alijja alirumiriza ekibi n'obutuukirivu n'omusango. Ebyo omwoyo omutukuvu yabikola. Kale baganda bange abasumba, omwoyo omutukuvu bw'abanga alina gwalumiriza najja gye muli okubeenenyeza, ate teweefuulanga ng'omwoyo omutukuvu naawe n'ogattako okulumiriza ne mubaba mwoyo omutukuvu nga mugenda muwera. So mumuleke mwoyo omutukuvu eyatandise agende ng'amwongerayo, agambe empulira njagala kwenenya, njagala kukyenenya kino tikiriwa, njagala kwenenya kibi kya bwenzi, ate n'omugattako emirundi gye waakenda ne lipoota tuziina wano. Kaakati tokikola, kubanga olunaku olumu Erisa yaleeta abasajja ng'abazibya amaaso n'abatwala eri kabaka. Ko kabaka mbakube. Erisa yamugamba ekigambo, namugamba bakube kubanga gwe obawambye. Erisa yajerega kabaka, bakube ate bowambye engeri gy'obakutte. Kabaka nazzaayo omuggo gwe. Katonda yabakutte abaleese, namugamba abafumbire balye, bamala okulya ne babata, ng'oddamu magye. Awo mpitiraka sisobola gaddamu. So basebo ne bannyabo, spirit of supplication, omwoyo omutukuvu bw'ajja mbabuulira kyakola si kwokutogeza nnimi kyokka. Rikolo oli muyaaya toyogera ennimi. Omwoyo omutukuvu kyeyanditookeddeko kusonga ku buyaaye bwo, kusonga ku bubbi bwo, kusonga ku ki, ebintu ebyo bwe bityo. So bw'ajja akabonero kasookerako kyova olaba in his presence we cry. Yesu galwaki abantu tukaaba amaziga. Amaziga mwegali mu Bayibuli, era Bayibuli ejja kugasinga amaaso gange gabadde luzzi. Mu Yeremiya 12 okuva ku lusooka, nenkaabanga emisana n'ekiro singa gabadde luzzi. Eri mu kukungubaga wali olunyi lugamba z'okukanga ku makya okaabe. Mu Yeremiya eyo nayo wajjudde maziga meereere. Yali mwegayirizi nnyo. Yeremiya 9:21 agamba muyigirize abaana bammwe okukaaba n'okkuba emiranga. Olunyiri lulala luli mu Isaaya, mujja dunoonyeza mirembe, ojja dunoonyeza oba onoolula saaviisi eggwa oba onoolulaba nkeera oba wiiki ejja, lujja dunoonyeza nga lugamba temunkaabidde namu. Katonda nga yagamba abantu n'okunkaabira temunkaabidde. Lunyiriri olwo kyova olaba mu bubaani obwakolebwanga obukola okusaba kwaliko omuti gwe bayita galubanamu nga gukiikiridde maziga. Galubanamu it represented tears. So okusaba nga tukaaba si mizimu si ki, naye waliwo woobotola ng'oli mu kusaba nga owulirawo ekisa kya Katonda n'obuwoomerevu ng'owulira unworthiness. Oyinza n'okuwulira nga waliwo embeera etannyonnyolekeka. Mikwano nze mbabuulira mu bulamu buno mu nsi y'omwoyo, si kubisoma mu katabo. Omanyi bino tukwata mbutuufu ebitabo ne tubisoma, naye ate waliyo reality y'ebitabo oba we tugezesereza ebintu byonna. Living the book. Naye bino byenkugamba tubiyita mu bulamu obwo obuyinza okuba osaba n'okaaba, naye nga si oluusi si bibi, kyokka ate oluusi buli gy'okoma okumusemberera muwulira okusaanuuka kw'omutima, okusaanuuka kw'omutima nga sin is getting drowned in tears. Ekibi owulira kiggwerayo, kibbira mu maziga ng'owulira okunaazibwako. Lwaki? Lwa mwoyo.
waliwo awo ebigambo webibulira ebigambo webikendeerera mwe mutukuvu n'awamba n'owulira gwe tewasomako ku Zakaliya omusajja gwe bayita Yosuwa yatuuka mu maaso ga Katonda yali amanyi mutukuvu maama Sitaani yasookayo n'alaga amabala daba wuuyo Yosuwa yasirika bwati nga naye kyali takikkiriza nekyafaanana naye Katonda bwe yamulaba he was bleeding within n'amulaba n'agamba mukyusiza engoye ne bamukyusiza engoye akwalifayinga okuyimirira mu maaso ge yali ayimiridde mu maaso ga Katonda. So omwoyo ono ekirungi ffenna kati tumulina aibini tumuweebwa bw'oyaayaana omufuna. Yokaana ekisooka essula ey'okubiri layini ey'abiri bayibuli eyogera olwo tusomere ku sipiidi nga tumaliriza. Yokaana mmeka? 2:2 ekisooka. Yokaana ekisooka 2:2 wagamba nti nammwe mufukibwako amafuta eri omutukuvu era mumanyi byonna. Sibawandiikidde kubanga temumanyi mazima naye kubanga mugaanye era kubanga tewali bulimba obuva mu mazima. Omulimba y'ani wabula oyo agaana nga Yesu si ye Kristo? Oyo ye mulabe wa Kristo agaana Kitaffe n'Omwana. Osomye Yokaana mmeka? Yokaana ekisooka 2:2. Very good. Kale basebo ne bannyabo mbadde nkugamba nti tufuna divine action, twafukibwako amafuta ago ag'omunda tugafukibwako, era amafuta gano ye mwoyo omutuukirivu. Mwoyo ono omutukuvu atuyamba nnyo. Ndowooza n'olugiri olwo olwabirimu omwenda lugamba luti Yokaana ekisooka 2:2 If you know that he is righteous, you know that everyone who does what is right has been born of him. Okay. And now, dear children, continue in him, so that when he appears, we may be confident and unashamed. So mikwano gyange njagala obbagamba nti omwoyo omutukuvu eyatufukibwako amafuta ge mafuta agatufukibwako era 27. As for you, the anointing you received from him remains in you. The anointing you received remains in you. The Holy Spirit is the action. Yafukisako amafuta kati yowago abeeramu okutulumiriza eri yali agamba oyonoona nti oli siirudi kakati ono alumiriza siiru. Musumba kiri ekyawandiikibwa kiri mu Hosea 7:14. Hosea 7:14 gitusomere. So tebankaabidde n'omutima gwabwe. Olwe mbadde nnoonya bulijjo. So tebankaabidde n'omutima gwabwe. Hosea 7:14. Waliwo kaaba ng'ogirabiriza waawe nnyabo okubanga edda waliwo egurupu yaveeyo mu busoga nga babagula okukaaba okukaaba ku mufu naye nga bakaabira ddala ng'era bw'omutundulako amaziga gajjira ddala. N'olwekyo okukaaba n'okuwa omutima tebankaabidde n'omutima gwabwe nsonga nkulu nnyo. Akalala akasembayo ak'okusatu bw'oggyeko omwoyo omutukuvu kubanga bino byombi abantu b'ensi tebabirina naye ate twasomeseza forgiveness okuviira ddala ku bantu manya repentance ku bantu abatali balokole kati abalala it is wrought in humanity. So kwenenya tugambye kutambulira bakuleetebwa ebintu bisatu ekigambo omwoyo omutukuvu n'obwobuntu ebiri we bigaana ekisembayo tekisobola kubulawo. Kubanga obwobuntu
obuzaaliranwa bayibuli kyova owulira omunga bwita buzaaliranwa n'obuzaaliranwa tebwogera bwe butyo obwo obuntu mwe tebubagamba toyinza kufuulira mu buntu nga kyokoze tekiriyo kati abantu abatalina kigambo na mwoyo mutukuvu bo balina okutambulira ku bw'obuntu era bayibuli egamba nti bali abaatusooka ng'oggyeko bano kristo ngazze they will be judged by their conscience bali abaasooka bulokozi nga tebunnajja mu nsi abo ng'ate ne ku isirayiri ku mateeka tebaaliko they will be judged by their conscience bayibuli weetugamba mu Balooma kati ekyo kiba kitegeeza ki ti mu bw'obuntu tuba twenenya n'ogamba nyonoonye nnyo nkoze bwe nti omuntu gwe nalaba edda taata wange yalwana ne mutoowe nga banywedde bavuddeyo bajja balwana nga bajja bayomba nja kutta n'abakazi bonna mbatwale noono naagala nange nze nja okusooka okutwala ababo kati naye olwo yali mutoowe ate yamuleeta ku kyalo yakeera ku makya bakazi be bambuulira walwanye ne mukuluwo n'omugamba n'omutta mubbeko n'abakazi yatukeera ku makya n'agamba nsaasira munnange nabadde oba mwenge saasira naye nga bosi balokole naye najja n'atuula n'amuva mu kifuba n'amugamba oli mukulu wange gwe wandeeta kuno ebirungi byonna byonkoledde ate ngamba nti okutta tolabanga munnange wabaddewo ekizibu naye taata awo neyeekyangamu yali alwawo kutonyiwa n'asooka yeeyongeza yayogeranga yeeyongeza nga lediyo wabangawo lediyo ziri zebayita zikimaka etandika mpola nga eyogera ebirango byammwe bibino bibasomera Salongo John nga lediyo yeeyongezanga tata nagadduka okikendeeze n'okikendeeza ogenda okulya yeeyongeza mugikendeeza esatu okutereera yabanga mu kidambaala nga nnene nnyo bweti kakati ne taata bwe yeeyongezanga atandika kunnyonnyola mpolampola nze kennyini nze nakuleeta mu mpola naye nosooka ogenda ngaogoye mugenda okuwulira yeeyongeza ng'ayimuka kakati yabanga n'obucungu obugenda buli nnyo neyeeyongeza ono n'ayongera kukka neyeeyongeza kyava mugamba mukulu wange kyonna kyoyagadde okunkola kiba kiŋwanidde nayogedde bubi nnyo nenkuswaza ne ku kyalo naye ng'oli ate yasinga amaanyi ye yali muwaggoofu naye ng'abo si balokole naye ng'olaba waliwo okwenenya waliwo okwogera nti forgive ekyo ekigambo ffenna tukiyige gavumenti mukiyige mufiirwaki bw'ovaayo n'ogamba forgive us mutusonyiwe minisita n'ovaayo n'ogamba naye mutusonyiwe sente ebintu zakyankalanye ti abataafunye oba ofiirwaki bannamagye mufiirwaki okuvaayo bajjeno n'ogamba mutusonyiwe olw'emiga egyakubiddwa egindi banna ekyo tekigenda kuddamu kubaawo mufiirwaki abasumba mufiirwaki okwenenyeza endiga zammwe let us repent everybody repentance si y'abantu abatono yaffe ffenna ya buli muntu yenna akoze ensobi ne tusigala nga tweyongerayo luli twabagamba nti we are all shipwrecked eryato lyatomera igundi yalitomeza Adamu bwalitomeza netusigazaawo akapapajjo ketutambulirako ketuseeyeyezaako okutuuka ku kosti akapapajjaako bakayita kwenenya bwe weenenya ebisigadde ebbanja liba ku musonyi naye nga obligation eyiyo yakuwulira nga weenenyeza kyova olaba bwe twenenya omuntu n'akuggyako ebibi lwe lugirirululi tigwe mulijjako ebibi biri mugibwako kale baganda bange njagala kusabako nammwe naye nga mbagamba tokkiriza kusula na kibi ku mutima gwo tokkiriza kusula mu mbeera bw'owulira oguntu gukususseeko wegayira omwoyo omutukuvu akuyambe osobola okusonyiwa manya okwenenya kusonyiwa tujja kwogera kwokka osobola okwenenya obukalambavu buveewo naye omuntu ayinza okukola ekintu nga mukakanyavu muzibu omusajja n'akola effujjo omusajja ne bakwatira ddala noddamu kwegaana ne bakwatira ddala waliwo gwe bakwata yajja ate ndowooza oba bamugobawa oba wano mukwambala yeyambala ate ennika ya malaaya kakati omukazi aba
yayoza obupale bwe obw'omunda. Kakati omukazi aba ayoza alaba ono yaleeteddemu akapale komu ndowooza mukugira wano bamukubujjamu bwe yayambala mupapa yayambalamu ka mukazi omukazi n'akalaba naye omusajja asigala agamba eyo zandapa ezo tozimanyi n'agamba kati eno bokisa nayeyo panchi si boxing agitumatuma ekinyeeyo si bokisa kalati mukazi wattu namusiriwaza siriwalizaawo mukazi nagana lwaki mutufuula abasiru kati wulira ono nga lwaki tebwenenya twenenye tukkirize twenenye tumenyeke tukoze omulembe omufu ogw'obuvubuka obukakanyavu nabwo tebwenenyambu kubanga bulaba wakati waba kwenenya muyomba mpaka bwe mwawukana mukutuka mpaka omuntu ayinza okuwala n'omuntu mpaka naamuwalanira ddala n'awalana n'enkoko ffe twalina empalana ewaffe ku kyalo nga twetunuliddiganyemu haji atutunuddemu nga naffe tumutunuddemu amaka gatunuliganye. Taata ayina abaana bali mu 20s and above n'oli ayina bangi abaana. Taata ayina abaana abakuze n'oli ayina abakuze. Empalana n'etandika ne tutandika okuttiŋŋanira ebisolo twabanga tugenze oba kusaba ku Sande oba tetuliiwo bagenze okusaba basanga ng'enkoko zonna baziwadde emmere ya Dyson nga zifudde zikuŋŋaanidde awantu. Taata n'azisitula zonna n'aziteeka ku kkubo ly'oli ku luggya lw'oli n'azitimbaawo. Naffe ne tulinda ente ye nejja ne tugitta ng'empalana ekuze ng'ekulidde ddala tutambulira ku bunkenke asanga munna amutte era kye twali tuzzaako kuttiŋŋana kuba abali baali batandise n'okulumba ng'amayumba abamu abali basula bokka mu mayumba nga tebakyagasulamu nga tutandise n'okusula n'amafumu ng'olutalo lugenda kutuuka ku kyalo naye ng'ekizibu ekiriwo tewali yeenenya. Taata teyeenenya oli yennannyini ttaka ettaka lyonna lirye. Olutalo luva kuki azze mbu omuvule guba gwani bwannannyini ttaka. Taata yatemye omuvule namugaa siriwalire erigo agusimba n'adduka n'agenda mu ssabo n'ajjayo effumu yala n'agirangamu n'asooka akanyuga nannyini ttaka ne yeewoma n'adduka ku poliisi ne bupalana neetandikira awo. Taata tebamusaba busuulu. Taata baali tebamukola nga muzibu omusajja ali mumpi naye nga muzibu nnyo munnange omusajja empalana neekula. Empalana eba ekuze muzeeyi ajja eno mu kibuga alokoka. Taata bw'alokoka mugamba ekiddako kubanga yali alwadde twatuka ne tudda mu malogo basindika naffe ne tulina essaba erimala tulina nga ebintu bitaamye oli olujja lwonna n'alujuzaamu emiti gy'eddogo nga naffe nessabo tulina eddene tusamira nga lutalo ludda mu mubiri ne mu mwoyo. So basebo ne bannyabo ekyaliwo muzeeyi kulokoka. Taata bw'alokokera eno mu kibuga yali yazze nga bamundeetedde mulwadde kati nga nange nalokoka. Nze gwolaba nali nsoma kuyingira poliisi ng'olutalo lutuyingidde mu baana nga nnoonya engeri gye nfunamu emmundu ngende mmalewo famire ng'obubi bwatuyingira ffenna era nga mbalamu nti bannaye kennaamala siniyafo nenkola koosi ne bampa emmundu nja kugera kisaana yidi nga batudde balya nembalamu wengendo basesera obasasira bonna nange nziruka ekibundu kisule ku poliisi mbule nga byebirowoozo byennyina mpulire okubunkenke obuli ku kyalo. Naye taata bwe baamuleeta ndowooza bali baatuyingamuko ku maanyi baali bagaggamu okusinga kuffe ne bamuleeta ng'alwadde ali bubi nnyo ne musabira. Bwe mmala omusabira taata alokoka namutambuza nnyo amakyaki. Kaakati bw'amala okulokoka ekiddako mugamba ogenda kwenenyeza kaliro ogenda kwenenyeza haji
taata nangamba mwana wange okuva wakiŋŋambye n'omutima gunnuma naye nga sigwa okiŋŋamba wekka okulokoka kwonna we namaze okulokoka nga nkiwulira nga mpulirawo omuntu agamba ate olutalo luli ate olutalo nga nkiwulira ate raba nawe bwokikatiriza naye tukikoze tutya musajja yakalokoka mbuuza tukoze tutya nemugamba taata byonna biyinzika tugenda kusituka tuve wano tugende ewa Haaji ngenda kuwerekera nagamba wanakyamika watya walinga buli akyame wa munne amafumu onadduka kuyingira kujjayo fumu maama taata nangamba tukikoze tutya konze tugenda muzeeyi guma ekinaatubaako mukama kyanaaba atugeredde tugende munaye taata nga tusooka tusaba nga tusaba naŋŋana naye omanyi tekiina buzibu omuntu yenna bw'afiira mu Kristo nga omusumba bwe yasomesezza tugende fe tube nga tetulina kibi tukomye olutalo taata ng'amalirira nga tutambula tuutu Kasubi tuba tutuuka e Kasubi ng'emmotoka zikutte bwe ziti tuzze mu kolida eno sayidi gye batundirako ennaanansi kumbe naye emmotoka yakamusuula gwe tugenda mu kyalo tumwenenyeze mu kyalo ekibuga mulaje eyo singo kiwabuzi tusisinkana mu kibuga ne bagasisinkanya bwe bati mu kolido ng'ono talina wadda n'ono bwe twasisinkana omwoyo omutukuvu ali simaati olwasisinkana Haaji yasooka okugamba ono sikagwa kono yenze munnange muganda wo era mbadde nzijawuwa ebigere bino kagwojje wange nagamba mbadde nzijawuwo nga ndaba oli muganda wange tufiira ki era omwana ono ng'eddiini gyatuwadde empya eŋŋamba kujjawuwo kwenenya mbadde nzijawuwo nkwenenyeze byonna bye nakola mu tawuni waliwo n'abantu kaabirako awo nga balaba nkaaba nga balaba taata akaaba ne Haaji ng'akaaba n'amugwa mu kifuba n'agamba oli muganda wange oli muganda wange ndi musiraamu oli mukristaayo naye ng'oli muganda wange namugamba nkusonyiye Haaji n'agamba nange nsonyiwa tukolaganya ebibi bingi mu kkubo repentance abantu bansanyukira waliwo n'omukyala we yampawo ennaanansi n'agamba mwana wange weebale kukwataganya bakadde nebo ne babyogeramu bannange ffe tubadde bubi bannange era twadde eka twakola pate ne bakoleza mu sowaani emu ekitabangawo ne bamala ne beegwa mu kifuba era basolozangaawo konnakonna obusuulu ne bafuuka baganda baffe ebyaddala ne bwenkola family meeting bajja omusiraamu bw'aba yafudde waabwe boogera bokka nti bannange temugenda omusumba w'ekitundu eyazze bampita musumba wa kitundu era ewaffe ku kyalo bwe mba mbuulira teryayogera baba bajja kukuba muve ku bino ebyekibuga buli omufunamu ka misunderstanding kenjogedde kemutategedde buuyo mutubamwe buuyo muve ku ebyo olunkulunkulu olutagala kuyiga na kutegeera naye waliyo eri abantu abanoga bategeera buli bwengenda ku kyalo bamanye bagenze kuyiga bagenda kusoma ebipya era babeera bagasinga ojja n'otusumba ffe netwandirokose ffenna oluusi nenkebe balengamba bagende mu kyalo naye kiki bagamba basibo ne bannyabo repentance is real
twenenye baganda bange twenenye obukakanyavu tebulina kyebuyamba okulalamba tekulina kyekutuyamba yonna oba tolina gyolaga waba waggale maaso wabayo road bloka buliwo okunumba n'oguzito ogwo ate buli obwenenya ekibi kyo oba weewebula wekka kuba kwefukumula kuba kwerongoosa obanga gwe ba enema ng'obadde ozimbye olubuto okwenenya is the spiritual enema ba enema n'otuuka ofuukapu ng'obadde olwadde constipation mufuna constipation ey'omwoyo buli wootenenya ate noyongerako okulya noyongerako okuyiga oba omala biseera let us repent mwenenye abakazi mwenenye repent abasajja mwenenye enseeterere tugende mu maaso revive ejje mu ggwanga mwenenye bannaddiini mwenenye buli muntu yenna tusobola okwenenya if it was a national prayer day tutya n'okwogera ku kibi omuntu kyayinza okuvaako yenenye gwe mwabayita gavumenti mugera ku national prayer day muyina wadde stamina eyogera ku kibi kyayo mudda mu kusaakiriza. Thank you, Your Excellence, for the great work that you have done and the freedom of worship in the nation. Nimtereza bugarwingi. Naye Katonda lwaligolokoka alitema munnanfuusa akabazzi ku nkono. So, basse bali njagala kusabako nammwe. Taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nkwegayiridde byamba buli muntu yenna okwenenya ffenna teri muntu ali waggulu wakwenenya ffenna twenenye ebibi byaffe gavumenti yenenye abagoberezi benenye abasumba benenye abakulembeze mu bitundu ebyenjawulo benenye abakwaya mwenenye bakwaya leaders mu mistreating abaana bemutendeka mubakuba obugatto mumutulugunya kuba kyakyo erina ka uniform ke yabagulidde kaabonaabonerako tebalina gye bafunayo mubabonyaabonya olw'okuba banywa amazzi ombwa amazzi tojja kunywa lwenzooli bukazi bwattu ne kagamba nja kutereeza ewaabwe tekanywanga ku lwenzooli nabwoba bwabaki mubutulugunyo kamala mwenenye mwenna buli muntu yenna yenenye ero si mwenenye mutunda amataka emirundi 3 mwenenye mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu abasamira abagenda mu masabo matumbi budde mwenna mwenenye mu linnya lya Yesu abebbirira abakwatirira obwana mwenenye mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mbasabidde ekisa ekyo omwoyo omutukuvu akibatuuseeko muwulira conviction taata yamba n'abagamba nti bakisa mbubbe baabe boonoona kungulu munda tebonoonayo taata bayambe abantu abo bayambe azifa omuyembe bwe gugwa mu bubi bagujjamu ne bagulya abantu abo bayambe Mukama w'abakama bategeere ekintu kino kwegayiridde Mukama w'abakama byonna mbisabye kuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe amen. Osobola okusharinga message gituuse ku balala bonna ensi egenda kusurvivingira ku kwenenya otherwise bwe tuba twayonoona dda olwo muba munaakola kyekirala. God bless you. Enkya tujja kgenda ku biki byoyinza okufiirwa singa oba teweenenyezza nga biri mu Bible bibirikale tubenga essomo eryo tulimalayo bulungi ne wiiki ejja bye tujja okutambuliramu. God bless you.